katubaniriza. We are here to have fun. Okay, thank you so much, Sharon. Tugenda tandika ne program ya feru na kurwalero, ladies and gentlemen. Chachi, but a vow is simply a promise. Ebintu abantu byebeesuubiza suubiza abaagalana. Buli muntu yenna gwe wali osuubiza mu bulamu bwo nti ojja mwagala. Eggulu lyakitwala nga kiri serious. N'ensi ey'omwoyo yakitwala nga kiri serious. And that promise still stands. Until the day you'll stand to break it away. Kati kyobalaba tugamba abantu bw'oba papa mulavu toyanguwa kusuubiza suubiza bintu. Tebabala ebisuubizo bye waakakola mu nsi muno. Wasooka kuseeki n'omugaazi seeki nze ali kunzijjako ngenda kwetuga. Suubiza bintu by'otosobole mulekeraawo okutubuza emirembe n'osuubiza ono n'osuubiza oli n'osuubiza oli. Ogenda okwereflectinga mungo nga tomanyi kisuubizo ki ky'olina okola ki okuyimiriramu. Naye abasajja abali wano kambabuulireko omukazi oyo gw'olina waliyo n'ebbali abasajja abaga nti ha wallahi singa Mungu amumpaako bw'ati naye gwe omulaba ng'ekitakola ki ekitagasa kasita onootegeera ekyo nti mukazi wo kya muwendo gwe n'oba owulira si kya muwendo kakati mwe mwenna abali mu laavu naye nga terimu yadde olwataano munoonye erinnya lye mutuuma ekintu ekyo kye mulimu bw'oba omukasajja ng'oteeka mukyala wo ssente n'omukyala ng'oteeka mu mwami wo mane. Because love does what? Invest. Era bw'oba okyali mu courtship nga love yammwe tennagenda wala. Naye ng'omuntu gw'oli naye akunyunyunsa ebbanga lyonna lye mubadde naye. Naye nga gwe takuteekangamu yadde ekikumi n'ekimu. Mukyawe kati omugambe ennaku kyaye Reverend Esmond akyayogera. Omukazi bw'oba olaba nga embalabe zizze. Gende womusawo ganti wayi wange wambalabe nnyo akuwa akaziga aterere aba bakazi betwegomba abo bonna baliko abantu ababateeka mu ssente twebaza Katonda kubanga atukuumye ekitukuumye ne Nalongo ono kwesonyiwa kwesonyiwa kubanga tewali bantu bali mu mukwano nga tebalina miteero.